abantu ba NUP amazima banema okutegeera engeri gye bategeeramu ebintu byabwe. Ekisooka, politics yennyini tebamumanyi. Naye nga okinenyeza ku bakulu baabwe ababatwala, kati bwe baba nabo bennyini politics tebamutegeera, kakati ate abawagizi baabwe. Kati buli ky'oyagala okugezaako okubategeeza, bajja kuvuma, bajja kuwemula gy'oli baabagamba nti ebiwemulo oba ebivumo bijjako omuntu eddiba oba binaakyusa embeera eriwo mu Uganda. Naye n'abaana aba NUP balekerera okwagala okutegeera ensonga zino nga bwe zitambula, bamanye n'engeri gye bakyusaamu gavumenti oba gye bakwatamu obuyinza. Bo baagala bitiibwa, kasita babayita ba leader of opposition, that's it. Kye baali balwanira baakifuna, ate kati oba obagamba ki? Era bagamba nti oyo talina kyatugamba. Owulidde?